kabelera mu bwetavvu. Teri yo muntu atabera ko mu bwetavvu. Ukale wabera katitabuina. Waliwo ekiseera we yabubeerera nabo bwetaavu. Obasse ekyo maaso eyo ajja kubeerako mu bwetaavu. Naye oluusi bwe tubeera mu bwetaavu ennyo, obwetaavu buneeno butuziba amaaso ku birungi n'ebibi. Esebo. Ku kikugwanira n'ekitakugwanira. Ekiri wasi nekitali wasi. Kati netumaliriza nga oluusi tutomedde. Netugenda n'ebitali wasi. Jetuli obe bitatugwanide esebo era oluusi abatuwe bibye tubera tetugwanide ato tubatendereza naye nga atakoze bubi kubanga gwa amasoko gaziba amasoko gazi wini wenkusanga ng'oli muyala kangeze ng'oli muyala nenzija ng'ekizibu ky'okulya esebo nenguwa enkumi taano nene mbako nekyenkujjako nga kyabbeeyiko oyinza obutakitunuulira yegama akasa yamponyeza enjala akasa yamponyeza enjala naye nga kyakututeko kinene so banaye mwe abantu mwena mwena njagala bategeeza nti bw'oba ng'oli mu bwetaavu leka obwetaavu obwo buleme kujjako magezi go nakulowoozako nakufumiitirizaako kubanga obwetaavu obwo buli bw'onoofumiintiriza mu bwo oyinza okufunamu ekinene n'okusingawo bw'onaagumiikirizaamukko okitegeera abantu bangi bagudde mu mitawaana abantu bangi bafunye obuzibu because tebaagumiikiriza olw'okuba bali mu bwetaavu wino oyinza okutuuka ekiseera nga oli mu bwetaavu bwa musajja emyaka gigenderedde mu butuufu nga weetaaga musajja ajja kati gw'obwetaavu bwona ajja bukusuula mukujja ajja yajja obulaba gw'otomedde olaba gwakusaanira yooyo oyinza okugamba nti no ndi mu bwetaavu bwa mulimu ogujja gwe gujja n'ofuna omulimu nga kukumalako bumazi mirembe tolina ky'ofunamu olyawo gwegamba tolina progressi gy'okola olw'okuba gw'ogamba nti nno ndi mu bwetaavu obwetaavu buneeno yesu fena tububeeramu era teri atabubeeramu naye mu bwetaavu obwo bw'olimu lowooza fumiitiriza ate kozesa kwekulowooza nkozesa obwongo ekirala ekinene webale nnyo so obwetaavu buneeno buleme kutujjako ate kabuntu kwaffe kugwa mu nsobi okitegedde bulungi.